Engeri gy'ogula like sapa. I don't like to judge, but you get stapa. Rema Namakula atuyiyeemu challenge mu luyimba lwa Gogo Mama. Laba engeri gye yekozeemu ebintu kw'ossa n'omukyala Cindy Sanyu mu dress ebadde etemagana hey, esayidi eno ate nga maaso awo nina munange ate Eddy Kenzo atuleetedde oba atuyiyeemu munange ate wali tune empya esayidi eyo kanjije mu maaso awo era nga munnange ngenda kusaba osooke vidiyo gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo naye okusharinga nakyo obeera okikoonyemu. Kakati munnange kantandike ne Eddy Kenzo yakoze collab wali ne mwana mulenzi Green Daddy kw'ossa ate ne Grenade Official ku luyimba Nyange. Munnange ate luli mu kutambula, osobola okucheckingako olwo oluyimba ku mwana mulenzi oyo ku update eyo ate gyefunye esayidi eyo ku Eddy Kenzo. Kati era kankugyewoko katono ate nkulageko ko omukyala Rema Namakula munange yekoze ebintu atuyiyemuko leero challenge wali wonna gubadde muzigo mwereere era nga bw'olabaawo nga akoona dansi bitya ku luyimba nno luli olwa Gogo Mama. Agamasannyalaze kata gankube ng'amasasira tata nkikolere kyekiwato kyenkalira kwegamba banganyiganyega. Olufuuse ensonga ate munnange okwetoloola miidiya era nga bw'olabaawo n'ebyo ebifaananyi nabyo ate ebitwedize ku mukutu munnange ogwa Instagram esayidi eyo era nga bw'olabaawo era nga ku sayidi y'emu kw'ossa ate n'omukyala munnange muyite wali Cindy Sanyu naye mukyekinzeeko waliwo akatambi kabadde munnange atuteereddeyo wali abaddeko wali ku Gabriela Bar Fashions. Ha, bali balina fashion muganda wange, laba dress engeri gye badde temaganamu wali okamalako obumazi muganda wange gwe alaba Jaminat Ug. Akatambi ako nako katwedinze nnyo ate wali ku mukutu munange ate ogwa Facebook era nga bw'olabaawo. Follow, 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 follow you they go this year. Bwe ndi munange bwe ku bayimbi bano ku updates zino munange ate ze nkuleeteddeko wano ku Jaminat Ug. Ngenda kusaba vidiyo gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne zi update endala katono nnyo bwe kiti.